Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku olwo waliwo omukyala eyabuuzizza ku ku nkomamawanga nti nkomamawanga kituufu esobola okunfunza, eh? Nti oba ekola saavisi ku nsonga eyo ey'okwefunza. Ekituufu nkomamawanga efunza bulungi nnyo, ekolera ddala ate nga terina buzibu bwonna bw'ebeera egenda kukuleetera. Naye enkomamawanga eyo gikozesa obulungi ng'oyagala okwefunza okola otya? Oteekeddwa kufuna bikuta byayo, ofuna bikuta by'enkomamawanga. Ofuna nkomamawanga yennyini nnyini n'oggyamu obusigo obwo obubeerako ka juyisi, obusigo n'obuggyamu. Kati eky'osigaze kye bayita ekikuta ky'enkomamawanga okisalaasala obutonotono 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 nga buwerera ddala bungi n'obuteeka mu kaseffuliya n'oyiwamu amazzi amatinitini n'oteeka ku kyoto n'otokosa n'otokoseza ddala olaba nga biyidde nga bitokose bulungi nnyo obiggyako n'ofuna w'obiwummuza ne biwola. Bwe bimala okuwola oddira amazzi ago n'ogasengejja bulungi nga gawoze n'ogayiwa. Omala okugasengejja ogayiwa mu bbaafu oba mu kabaketi n'obeera ng'ogatawaaza ogayingiza munda. Gajja kuba gakukolako bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okufunza obukyala bwo oba obukyala bwammwe oba, oba ku nsonga ey'okufunza nabunnya gwe mukitegeera. Nkomamawanga ekolera ddala bulungi nnyo, ejja bayamba mu abakyala. Naawe abuuzizza ekibuuzo kino, enkomamawanga ekolera ddala, beera ng'ogikozesa ejja kuba ekkolera. Bw'otyo bw'oba ogikola olunaku osobola okutawaaza emirundi egiwera etaano oba mukaaga gwe gy'osobodde olunaku, naye ekikulu ekisinga oteekeddwa kufuna nga biwerera ddala ebyo ebikuta by'enkomamawanga. Olina kufuna nga biwera n'obeera ng'obifumba nga bwe nkugambye, bijja kuba bikuyamba ku nsonga y'okufunza. Bwe kityo bwe kiri. Kansubire okitegedde bulungi ggwe akibuuzizza. Nammwe abali ku channel yaffe eno Kyayiti, tekadde nkibabuulire. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.